It's alright. Feel is exclusive kwa tusinzira ate muna okubanga tukuweereza gwe muna Uganda ya subscribing nobeera nga begatako mukutu gaggadde ate tusinzira okubanga tukuteza kama audio niyo comfort zone nawo osinzira okubanga ukakala bya mirimu gyo kale nno aseso ntuusa ate munaye nkutemerera layo biki ebitambula mu ggwanga ly'ensi yo ate munaye mwosubira okubanga ate owangalira ebbanga eritaligere kale nno mugatambula ku side eri eya National Unity Platform ye Secretary General avuddeyo n'abeera nga alangirira kiki bagenda okubanga bazzaako mu kalulu k'abavubuka ate munaye gattako n'abo abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo ku side bagambye nate bagenda kutalaaga ggwanga ku ggwanga oba batalaaga ekitundu ku kitundu eggwanga lya Uganda mpaka banaalimalirayo kwegamba campaign zo bazitandise mu mbeera bwetyo ate munange yekimugunyu kale nno byonna ngenda kuba mbikulaga obeere nga bikkanya ensonga buzitewe zitambudde ku side wabula ate wenzijidde ku mpewo abafamile yo ey'omugenzi oli omukulu Cedric Babu bavuddeyo ne babeera nga balumba bannayuganda bonna abavudde nabeera nga bamawukinga enfa y'omukulu ku side eyo kale nno byonna ngenda kuba mbikulaga olabe ensonga bwe zitambudde ku side eno wabula ate video soko jimpereka like esigale ng'etambula ddala ate munnange buli omu asobola okuba nga alaba biki ebitambula mu ggwanga lya Uganda nyongera kujjukiza nti Sheikh Ashraf Dembe musale nnyo mu kubanga jjajjaba obulamu bwakusomera dduwa kitabo ekitukuvu kulani kyakwesa obulamu n'aba nga abuza mu nteeko gwenna alina ebizibu ebyenjawulo osobola okuba nga omukoonako ku namba y'essimu gy'olabye esembyeyo 10 ku screen y'obulamu n'aba nga ate abuza mu nteeko wasagala kubanga nkulwisa nnyo ensonga zenkuleetedde za simba ate munenyanza kwembeere nga nzikulaga nkuviire ku ntono olabe ebitambudde ku side eno kale nno njagala tutandike n'omukyalo ono avuddeyo omwannyina w'omugenzi Cedric Babu n'agamba nti bannayuganda kye mwakoze okuba mumookenga omugenzi yafudde kyos kirungi nnyo omuntu okuba nga ate munywanyi wa His Excellency oba munywanyi wa CDF timusuulako okuba nga ate munnange naye agenderamu ebiba bitambulira ku side eyo oba n'okuba nga ate asekererwa singa abaafunye obuzibu mu mbeera bwetu kale nno asooka obirabeko ate munaawe okomawo otengerewo nagaleero. I hate that part, more especially there's a young woman who was talking about cancerous and all that. I said, how is that to do with Cedric? Cedric was just like one of us. Cedric was not working in the government. He was like one of us. How is that? Because he supports MK. Anybody who is friend with MK is a crime now. Yeah, I was so disappointed in Uganda. Like, we go beyond. We don't see things. Anything can happen to you. I say to myself, why are you attacking a dead man? What did this dead man do to you? Yeah, I was so disappointed. Abutere ensonga bwezi wezitambula ku side y'omukyalo omulabye kate munenga wanda muliro ng'agamba nti bannayuganda baamutamya ku nsonga ezo ate munaye bazikwasaganyiza na busungu oba n'obutamanya abamu mbeera bwetu kale nno bwe bitambudde we bitu ku side wabula ate ku side eri eya National Unity Platform ku bomu zino ez'abaluse waliwo agatambula ng'agamba nti ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu essaawa yonna yandikwatibwa mu luko olwo olw'okuba nga ate bagamba nti bagala musibako ogw'obutujju n'obuyekera obwatambudde ku side eyo kale nno mbikuleetedde nabyo beere ng'obirabako nga sinaba kuba ate munnange nkuwa Secretary General ensonga zatambuza ku side eri ku kitebe ekya National Unity Platform soko jjewo obubaka buno ate munnange nabwo obulabe awukomewo otwengerewo nagaleero. NUP bwe batandise obirireetinga Museveni yazanye firimu ye ng'eggwera mu Nuupu era temwewuunya enkya ku Friday oba weekend eddako ku Friday nga bakute President Kyagulanyi wulire ebiri emabega w'ebisenge by'amakolero ga Waka nga bamukwata ku lwa bomu eyo wulire ebiri emabega w'ebisenge by'amakolero ga Waka baagala mukwata ku Friday ekiro sawa nga 8 olwo nga tuyingidde Saturday morning nga tewaliiwo kooti zigenda kutuula ku Saturday. Museveni ayinza ovaako wiiki ejja bwe muba mwagadde kuba agenda kukwata His Excellency Kyagulanyi wabula bagambye bwe bamukwata balina omukwatirako ssuubi bo bagambye omwana omuto asembayo obviously ssuubi ekamera gye baateeka ewa president eraba bulungi buli kimu erina ne tekinologi owakabi alaba ne munda bamanyi n'ekisenge ssuubi waasula bamanyi essaawa ze babatwaliramu ku ssomero bamanyi essaawa ze baviirayo bamanyi buli omu waakolera kubanga eyo kamera erina control room yaayo kamera eziri wa president zirina control room yaazo baziberako 24/7 okulaba movement zonna ezibeere wa president awaka mu buli kintu kyonna bamanyi buli ssaawa yonna ekibeerayo kati baagala kukwata president ku Friday ekiro which is Saturday morning around midnight or after midnight we bajja omukwatira bayiwamagye all over babeere naye ku Saturday babeere naye ku Sunday bwe tutasituka baligenda omubaddiza nga si yeye
bwe tulisituka bagenda omutuddiza bagambye bamuleeterako omwana we omuto asembayo. Okiwulidde bulungi? Ab'ebimotoka mwetegese, ab'ebimotoka mbeera nga mbajjukiza wano bulijjo. Kati kye baagala okukola mukimanyi, baagala batusooka ekiro ekyo badiployinge. Mujjukira bwe nabagamba juzi nti badiployinze ku Mityana Road. Bwe nabagamba akantu ke nabasomera wano nembalaga drone ne bagamba mbuno abayeekera bayiise mu kitundu ekyo. Owulidde bwe bagamba mbu ono omukyala simanyi mbuno abadde mbu apangisa kinaawa simanyiwa nti mbuno omuyekera gyabadde apangisa. Mujjukira nga nabalaga wano drone owa iso gundi wa semwayi je yampeza n'agamba tuli eno baatugambye nti no wali abayeekera abayingidde ekitundu kino ewakiso. Mujjukira ebintu ebyo saabibalaga wano. Oli redde omanyi kyozzaako. Sijja mukulu omulabeko ate munene abeera nga kutegeeza ku nsonga ezo bwe zitambula ku sayidi eyo. Mu kamera ezo muzijjukira bulungi nnyo zaateekebwa ku kitebe gattako ne kukubo eridde emagere eri wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kale na video n'akutegeeza nti mu kaseera konna okuva ku lunaku olwaleero waliwo ensonga ezigenda okuba nga zigenderamu oba nga zitwaliramu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere nga atwalibwa ate munnange kwegamba awambibwa. Ekyo kyavuddeyo n'agamba nti ate kisobola n'okuba nga kiteekawo enkyukakyuka mu ggwanga lwa nsonga nti ate bo Bannayuganda beeteefuteefu nnyo mu nsonga eyo okuba nga ate bali ready mu nsonga ezigenda okuba nga zidirira ku sayidi ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ebitwe ebitandula oba ebitwe ebiri ku sayidi eyo. Nakutegeezaako nti Secretary General yavuddeyo n'alangirira ki engeri gye bagenda okuba nga batambuzaamuko akalulu ako ke bagenda okulaba nga basunsulamu abo bagenda okuba nga bakwatira flag ya National Unity Platform mu bitundu ebyenjawulo. Bigambo bibadde biwanvumuko ate mwe mbikuleetedde obeere nga obyekkanya mu butuufu bwabyo abadde nga abitematema n'agamba nti Bannayuganda mubeere ready nnyo mwenyigire mu kalulu kano lwa nsonga nti ate gye buvuddeko emabega ekibiina ekya National Resistance Movement kyali kyakeefuga mu mbeera eyo nga abantu bamanyi nti akalu kabeera ka NRM oba kabeera kamyufu ka NRM kokka wabula ate National Unity Platform bavuddeyo ne babeera nga ensonga zonna bazanyigiramu mu butereevu ate mu mbeera ey'okuba nga ate bahaddemu obukugu bw'amaanyi. Kale nno kansuke mukuwa ate munnange olabe ensonga ki ezitambudde ku sayidi eyo komewo atuyongereyo n'amalala mangi nnyo. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coming for this press briefing. There are just a few issues we want to talk about. The very first one being youth elections. As you know, there are special interest group elections that are going on, and the National Unity Platform is participating in all these activities, most importantly the youth elections. The youth elections are on, and we have been charging the young people all across the country to get involved and participate in this election. Previously, these elections had been dominated by NRM. They were not even allowing other parties to participate because they were using the NRM registers to automatically put those people in the youth elections. But what we have done since the last election cycle is to say that whenever there is an election, we are going to participate as NUP. So we want to call upon the young people all across the country to participate in these elections. One of the setbacks we have is that the Electoral Commission has refused to give a copy of the register to political parties, the youth register. They say that they can only give us the one for the elections, the general elections when the time comes. So we are going into an election where we don't even have the register for the youth, because our candidates want to know who they should be campaigning to. And so even this morning we've been trying to engage with the Electoral Commission to say, avail us with the register. We want to know who is eligible to participate in these
youth elections. Because people who are below 30 years of age, those are the people who are supposed to be voting, participating in that election. But we do not have access to that register up to now, and we want to have access to that register and do that. Related to the youth elections, on Saturday this week, we have encouraged our people all over the country to come together, convene, and launch the campaign. So on Saturday this week, in the different districts, in the different constituencies, we are going to launch the youth election campaigns. We are going to have events at constituency level. In other cases, you will see us gathering at districts, but the intention is to launch the youth election campaign and embark on this activity. Elections are going to be on the 19th. So we want on the 7th of this month, which is this coming Saturday, we want to be able to have all our young people to come together. So we ask our young people all over the country to get in touch with the registrars, with the mobilization chairpersons in the different places, and then they will tell them where they are going to be meeting in those particular areas. And we hope that the police and the military and other security agencies are not going to frustrate these activities that are clearly, because we clearly notified the police about them, that this Saturday we want to be in different parts of the country, meeting the youth who are going to run under NUP, verifying the candidates, selecting candidates in other cases, but most importantly, launching the campaign drive. Now, ekyo sooka wakiteeke mu Luganda, then ndyoke ngende ku nsonga endala. Ensonga esooka tubadde twagala kwogera ku nsonga y'akalulu k'abavubuka akabindabinda. Nga bwe mumanyi akalulu ako kagenda kubeerawo nga 19 eza guno omwezi gwennyini gwe tulimu. Abavubuka tubakubiriza baveeyo benyigire mu kalulu kano ak'abavubuka. Nga NUP terajja ku ssiini akakalulu mwali temuwulira bibiina ebirala nga bikeetabamu, kubanga NRM yali yakawamba. Batuuka ku extent nga abantu bonna bonna abali mu register za NRM automatically bebateeka mu nkalala ezaabo abakulembeze aba National Youth Council elections ezo. Naye mukimanye nti kano akalulu k'abavubuka ke kavaamu abantu abalonda youth MPs for example, abaka abavubuka n'ebirala bwe bityo. So ffe nga NUP tulowooza nti kikulu nnyo okwenyigira mu kalulu ako. Era last time twakenyigiramu ne tukawangula mu bitundu ebisinga wano, naye obudde bwali butono ne tutasobola kuorganizinga bulungi mu bitundu ebimu ebiri wala eyo mu ggwanga. Naye ku luno tubadde tutambula, weewaawo okusomoozebwa kubaddeyo kw'amaanyi. Mwalaba abantu baffe ekitigumu be baasiba gye buvuddeko, babadde mu kkomera. Abantu baffe ekiboga be baasiba n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo, abantu baffe we bagenze babakwata nga babasiba n'ebirala bwe bityo. Naye tubadde tusaba abantu baffe tibaveeyo bonna bonna abavubuka benyigire mu kalulu k'abavubuka. Era baregistrar baffe bali mukola omulimu omulungi okusayiningira bakandidaeti baffe, so that nga 19 abantu bonna bonna balining up behind the umbrella, kubanga akalulu ako bagenda kukakuba by lining up oba okukuba enyiriri. So twagala abantu baffe bonna baveeyo benyigire mu kalulu k'abavubuka. Ku lw'omukaaga olwa Ssabbiiti eno yennyini, abavubuka baffe tugenda kuba nga tubasinkana mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Mujja kulaba nga tusinkana abavubuka mu constituencies ez'enjawulo mu ggwanga lyonna. Tugenda kuba tusinkana abavubuka mu districts ez'enjawulo. Era mabamawulire tujja kubasaba mugoberere activities ezo, kubanga ku lw'omukaaga lwe tugenda okutongoza campaign y'akalulu k'abavubuka. Naye tetugenda kutongoleza wano, wabula tugenda akalulu ako twagala katongoleza mu constituencies ez'enjawulo oba mu districts ez'enjawulo waleeyo. So njagadde bategeeza poliisi twagiwandiikira ne tubategeeza ku nteekateeka yaffe eyo ey'okutongoza campaigns z'abavubuka ezigenda okuba nga zitambula akalulu ka 19. Era twagala abantu bonna abawagira NUP abakkiririza mu nkyukakyuka basobole okwewandiisa tugende mu maaso. Ensonga ndowooza ngivuddeko. The second issue we wanted to talk about was
the call for expression of interest, which is ongoing. The chairperson of the Election Management Committee and her team are all here, and the vice chair and the secretary and other commissioners or committee members, they are all here. And so far, we are overwhelmed by the numbers of people who are coming in to express interest. You heard our team telling you that they had printed 40,000 forms for the start, and all of them have been depleted. They have had to make more forms, and that is just in the first week. They started on Monday, and there have been public holidays and all that. So we thank our people who have come up to express interest so far, and we ask others who are qualified. For you to express interest, you must be qualified for the position you want to express interest in. If you want to be a member of parliament, the minimum is senior 6. But if you want to be a councillor, you do not require to have academic qualifications. But if you bring them, it's an added advantage when it comes to vetting and all that, those things. We are going to gather our statistics in the coming days and update you on how many so far have applied all across the country. But like I said, all the forms that we initially made have been depleted, and we are making more. And that exercise is taking place here at the headquarters. In fact, right now we are going to have to finish quickly because there are some people waiting in the tent to come and put in their expression of interest. This expression is going to end on the 23rd of this month. So we've given people 3 weeks to come and express interest in all positions. Like we said in the announcement the chairperson issued, we are receiving those forms here. The forms are being received here at the headquarters, but even at our regional offices, in the different places, sub-regional offices. But people can also apply online. Those who wish or who have access can apply online and just send an email to the email addresses that were given to you people. And then from that, after the Election Management Committee has finished receiving those forms, then they will embark on another very, very important task of vetting. First of all, sorting and to ensure that everyone has the requisite qualifications, and then after that we'll go into the vetting process, which, as you know, will be rigorous. Many of you saw what we did in Kawepe. We want to do exactly that. As you know, the mode of candidate selection that we use as a party, and we've given you the reasons why, is vetting. We shall very, very importantly consider the ground so much. And as you know, we have a very, very scientific way of going to the ground and establishing how people are faring in terms of their strength on ground. So, and I also must indicate that previously the ground had 50% and vetting had 50%. But like we informed you recently, NEC passed a resolution to put the ground at 60% and vetting at 40%. So that is how important we consider the ground survey. The ground survey is not done haphazardly. It is done by experts, but it is also not done by one team. Like we've told you time and again, we send different teams to the ground to engage the different stakeholders, and such that by the time we have candidates, we know that these are the candidates who will really represent the interests of the party. Kusonga y'abantu okuvaayo ne balaga ne baleeta expression of interest, akakiiko tukwebaza akatandika ku lunaku lwa Mande, naye nga Ssaabawandiisi ate n'abakulembeze abalala b'ekibiina, naffe twagala kukubiriza abantu baffe bonna abaagala kwesimba ku kaadi ya NUP oba ku tiketi ya NUP, muje munone empapula ate mukomyewo empapula mu nnaku ezo ezibaweereddwa okutuuka nga 23 za guno omwezi. So far enamba ziri overwhelming, kubanga bano bakola forms 4,000 era zonna mu wiiki emu abantu ne bazitwala, era tubadde awo ne batugana ne bagamba
abuterevu. Ensonga ezo nga bw'ozirabyeko Secretary General ate munne ageza kubanga azitema mu mbeera ey'enjawulo. Alabudde n'agamba nti ate oba ayogedde n'agamba nti ate akalulu kano kaba kalina okuba nga kenyigirwamu abantu ab'enjawulo mu mbeera ey'okubanga ate munnange balina okwenyigira mu byobufuzi byabwe. Kale no abavubuka bo bakongeddwa mu mbeera bw'etyo ebeera ate munnange nga bateekayo okwagala kwabwe oba n'obwagazi bwabwe okulaba nga ate bagira ku kaadi eyo eya National Unity Platform. Nakugamba nti wanowokawo osanga ensonga ngezo semaso nola biki ebitambula mu ggwanga na Uganda abasesonza abaawo ate munnange kubanga nga ate ngutembeetera ensonga ezitambula mu ggwanga lyo nobeera nga ozekkanya oba nobeera nga ozotabuliro. Shekasila Fudemba abaawo nnyo mu kubanga ate munnange atuvujjirira abula atakwesa kitabo ekitukuvu Kulaani obulamu n'abeera nga abuza mu muteeko gwe yina alina ebizibu ebyenjawulo birabira kubanga ate munnange ogikoonako omusajja abeere nga akufula talattibu muzuri sana. Kale no video ginpereka like esigale nga etambula mu Uganda naye omulala je abeere nga ala ku kye bitambula mu Uganda abadde Seso wekumire ku mukutu tukomawo anaamalala mangi nnyo.